ebyafaayo byo bikyakolebwa. Tukyali ku show ya mwana mulenzi Alien Skin. Kino mbadde sirabangako mu ggwanga Uganda. Abantu ne basasula balaba omuyimbi naye nga bamulabira ku screen wabweru w'ekivvulu. Freedom City yajjudde fena twasitegedde. Abantu naba nga tebakyaye nawe bagenda. Ne basalawo nti badde mu parking balabire ku screen era ne basasula. Ne bagula tiketi nga balwana. Ne parking nejjula nekubako nga bw'ogiraba paka ku luguudo. Abantu nga balabira mu parking naye nga balaba ku screen omuyimbi eri ate nga basanyufu. Era ne bamatira nti twazze okulaba omuyimbi waffe era tumulabyeko naye nga bamulaba ku screen. Omuwendo gw'abantu abali wano mu parking bwe batunuulira tegwenkanako wadde akatundu tundu aka abantu palaso baafunye tebayenkanako wadde makati g'abano. Tunula abantu gye bava olwayaayo okutuuka eri n'abapalaso bakulaga palaso na ngoye z'ayambadde n'abali awo kamera bazikwata eno wansi mu magulu n'abakulaga abamimidde abawuba emikono. Kino ekyafaayo kya byewuunyo. Era Uganda efunye omujiji omupya, efunye ebyokwogera ebipya. Olwaleero bapropagandist abaagala ebyobwereere bawujja obunyama, abaagala tiketi ez'obwereere baliyo bafuuwa kadingidi, simanyi lwaki balwana. Olwedde ekintu kyayogedde dda ne banaalwana tewakyali kyakuzza. Tebagamba nti waliwo abantu bagenda okugenda bayingire mu kivvulu kya palasi byawedde. Omwana yakikubye dda yababomodde. Bali mu kulwana bagezeeko okulaga ensi mu palasa alina kyakoze so nga tewali. Kuba baagala tiketi ez'obwereere bali mu kuwana mayanja famire. Bali watuka okufunayo akavvulu nga mugamba jangu oyingire bwereere tebaagala kusasula. Kati kye kibakubisa kerere gyasibwa tiketi ya bwereere. Naye nga kintu kyeraze lwatu kyeyogerera bwe tekisaana kwogera kyeraga kyokka. Omuntu n'ajjuza Freedom City Hall gye baazimba waggulu ne wansi wonna n'ajjuzaawo. N'ajjuza Kids Park waggulu eri mu Sky n'ajjuzaayo. N'ajjuza ne parking naye ng'abantu balabira ku screen oyo omuntu omutyanga era oyogeranga bitono n'osirikawo n'onywa ku mazzi. Alien Skin kino kyakoze kituyigiriza binene ate kitubikkula amaaso. Nti ensi mwe tuli abantu abalimu bategeera era bamanyi kye baagala. Bobi Wine yagenda n'avaayo ku interview gye yaliko n'obusaabala. N'agamba mpude yabewana mbu bannambe mu be basinga mbu Uganda's export. Lwaki weewaana nga munno omumusibe? Bante tulaba anaasinga. Tebatanga Bobi Wine. Kati Alien Skin avudde mu kifaananyi kya Bobi Wine. Laba kyakoze abasajja. Enkuyanja y'abayimbi, lagadi jajja w'abayimbi, Kamiliyoni, Palaso, Shiba, Namukwaya, Spice Diana, abayimbi bonna awo abeeyita abaakabi, abaakoze ekibiina okubba Museveni. Bonna bakunganye Lugogo. Omwana n'akungana ku Freedom City n'abamenyaamenya obugumba. Tebajja kwebaka. Bagenda na kugwe dalu nze nkubuulira. Bo bagenda kukifiringira mitima gy'abagambe abula akasajja katulazeeko. Wano bagenda kupretendinga pretense naye ate ng'ebifaananyi byogera. Kuba ggwe kino lusobola kukikkiriza nti kituufu. Abantu babeera bwe batya enkuyanja naye nga balabira ku screen. Bali wabweru okiraba situli munda wano tewaliwo shade. Olaba ndi wakati mbizimbe mpakingi omanyi okufe pakingi ya Freedom City. Abantu gye bali gye balabira screen iyo bagitaddewo. Kino nno ky'amaanyi ekizze mu Uganda. Tusana tukikwate n'obwegendereza. Kimanyi abayimbi abalogo bagenda kutandika okuloga. N'ekimanyi ono omwana okutuuka wano naye byayitamu si byangu. Ate bandibanga baayagala dda okumuloga. Manyi abayimbi ba Uganda balina ekitimatima ekyekirugulugu. Buli muyimbi avaayo omwana nga tumusinga bamuloga mbaddeyo. Naye ono ghetto youth yeelogaaloga dda n'ebigambo bye. Kale twebaza nnyo bannayuganda eno likodi ekoleddwa. Abasajja bakakasizza nti gye baagenda tewabayamba.
Baadde bewandira nnyo mu tugenda mu State House. State House tebayambye. Abantu balaze nti no ffe bannannyini buyinza so si Museveni. Bajja kukkiriza mpola. Bajja kulonga papalapapa ne bajja kukkiriza nti naye abantu tebatwagala. Mpola kijja kuba sinkingamu bakitegeere. Twebaza nnyo bannayuganda munnabaze Freedom Sita baguze zi ticket abawagidde muganda waffe Alien Skin. Mwebale nnyo. N'omukulu Abitex. Wadde mulina obuzannyo bwammwe mukola okukola ssente newebale. Ogwofunamu naye mwana ye. Tuyina kituyisizzaawo nga bannayuganda mu kufunamu nkwo. Kitukoledde nawe ne kikolera gwe osinze ofuna naffe tufunye. Kitubadde twagala okulaga bali abeeyita bannaggwano abayisa mu Kyagulanyi amaanyi mutalina kyali era bategedde kyali bajja kumuwulira. Tubebaza nnyo mwenna ababaddeyo n'abadde wapalaso tujja kubeebaza. Ne mmuwagire muganda waffe wadde bali eri bali asendeza mu wa musolo naye bwebite webiri. Naye abantu kasita bamanyi kye baagala era bakikoze bakiraze olwaleero. Mukama abatambuze bulungi, tubaagala nnyo, mweraba.